Semere. Oh no, honey. Bye bicheyo. Kale yono mwami wange. Ate kuvaddi. Shia. Namata nawe mboli mwana mto sola kitegera kugamba mbu yono kale ono ye mwami wange. Banna ngezi oyo madde simu. Kati omtegedde. Kati omtegedde. Sakala kwogera bingi naye. Gwe buuza mulamu. Kati ye mulamu waffe. Ate tomutunuli. Eradde. Omulamu. Nankya mwana wa mama. Shishi. Oli luno. Kakati otandeko. Okusanyuka kwandibadde awo naye neebuuza kati otambula naye kizibiti ndaga muntu. Shishi. Nti munnange wentuuka yonobalo. No, omwami wange alina okumperekera kwa buli wembeera nti. Banina obuzibu. Okimmazeeko naye kaakati. Bana nze yakuyise. Kimanya. Lwakuba n'okuŋŋaanya ekyalo kiramba n'okireeta. Namata kyalo kiri watuliwo abantu basatu. Ensonga zibadde za family. Omuntu abula ne watandikira naye nga maama. Namata nno wa family. Ono naye tulina we tumuyita kati. Mwana tugenda na muzaala. Mani agenda muzaala maka gaffe. Kaakati nze Namata singa nabadde ntegedde nti n'ensonga zigenda kwetaagisaamu ekyalo buli muntu nandibadde nkuyita ndi mu katale nenfuna ono mukalakaasi ono kino kizindaalo nentandika okwogerera okwo munnange Nankya ekikumbisizza bwekiti ne bwekiti naye nga kuyisa ensonga zaaba zange naawe. Ati kati ono yafuka kitundu kunze tuli muntu omunze naye so obeera olina kyoyagala okuŋŋamba kyogere wadde naye waali talina buzibu musajja mulungi. Hanisembere. Soka afulumemuuko munnange onahanise yebba. Atagenda kufuluma yogera wampitidde ki? Kati Nankya tugenda kwatagana tukyanjogere nti ebintu bya family. Wampise gwe ina kyoyagala okuŋŋamba ye talina buzibu gwe yogera.